kati o president Museveni katonda ne wamukoolera wano iyo mulimu gwe yagutuukiriza abantu bewaabwe abateeseteese kati ffe oba abaana abaokubana ngesimanyi katonda bulamu bwagenda kumpa beetegeke kusaba oba kuba saluti oba kuwaana ky'ovaolaba osanga prime minister omulamba ali mu constitution y'eggwanga ne vice president Jessica Alupo ne wagandi bavuze emmotoka bagenze eggulu kusinkana sale naye nga mu gavumenti talinayo mu kifo lwaki bali bateeketeeke buyinza babulina nga vice president agenze eggulu yagenze kusinkana sale si minister si minister of state talina kitongole kya gavumenti kyakulira naye bagenze abayimbi bagenze wa bagenze eggulu kusinkana sale bakomyewo ne sente waliyo ekyuma ekikuba sente eggulu kakati omuntu bamuteekateeka bamuteekateeka tutyo buyinza ebintu bisatu sente abaana baffe abava mu senior 6 bakwata amagye tukole n'emikwano n'amawanga abantu gye baligenze tuyekerera kati abasigadde buli omu mmanye kinaddirira eira obeere ku lubalaza ba Jessica Alupo ba sekandi we malokulyako kozi mu tuyenze butamalaako gumba gwonuune gumba toli wane Besigye yatugamba nti ekyewunyisa anuune gumba bw'omugamba nti tulwana abasajja batulyako ebintu bali wali munda agamba temutawanya basajja amagumba gaade gajja bulungi bayinza obutadda mu kutuwa kakati n'amagumba gaffe gasobola okubaga tigakyajja.